Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe olwaleero nga tutunuulira eddagala lino liyitibwa ekifumufumu. Kino kye kifumufumu nga bw'okiraba. Ekifumufumu kye kiba na bino ebituttu ebyo by'olaba kiyitibwa ekifumufumu. Ate luno luyitibwa olumanyo. Olaba eddagala lino osobola bulungi nnyo okulikola n'olikolamu ensaano. Kati lino lyakukolamu nsaano. Bw'omala oddikolamu ensaano bulungi, ensaano eyo gy'oteera abaana ku caayi. Omuteera ku caayi n'abeera ng'anywako. Jjukira eddagala lino olumanyo wamu n'ekifumufumu ddagala ddungi nnyo okubeera ng'oliwaako abaana abo abasoma kutandika ddala ku myaka 4 okudda waggulu. Libayambako okubeera nga bajja kujjukira ebyo bye basoma. Jjukira abaana bangi beerabyalabira nnyo. Omwana osobola okubako ky'omutuma neerabira n'aleetamu ekirala. Bw'obeera ng'omuwa ku ddagala lino naddala mu luwummula liba lijja muyambako okubeera nga tajja kwerabira byasoma. Olyanika era ddyanika mu nnyumba, likalire mu nnyumba bulungi. Naye bw'olina okukola, bulimala okukala beera ng'olisekula mu kinu, ofuna akasengejja, osengejja ensaano eyo gy'osekula ebeera ensaano nga ntono nnyo. N'oluvannyuma buli ku makya, buli w'omuwa ku caayi oyo omukalu ow'amazzi, mu kifo ky'okussaako amajaani teekako ensaano y'eddagala lino. Lijja kuyamba abaana bo okubeera nga tebajja kwerabira bye basoma. Beera ng'olikola bw'otyo kijja kwanguyira, omwana tajja gaana ddinywa. Jjukira bw'olifumba bwe riti abaana abasinga bagaana oddinywa. Mulimu abaana ab'olugezigezi ate nammwe abazadde muli banafu ku baana bammwe okubawa eddagala. So bw'olikolamu ensaano eyo n'ebanga amajaani kijja kwanguyira okumuteera ku mazzi agabuguma n'oteekamu kasukaali katono n'omuwa n'abanga anywa caayi. Ekirungo ekyo abajja kifuna bulungi nnyo. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.